ntandise okutoba wansi laba okozesa ensobi. Ebyo byenjagala. Ate nze olaba tebakulimba mbu nze nyinza okukuggyamu empale. Ate okola ki? Nze ngiyuza buyuza ndi badman. Ah. Ndaba ate oli muti gumbuzi. Mba njagala ngiyuze. Nsooke nkukuba olulimi lw'akasota. Omanyi akasota olulimi gwe. Nkategeera. Kati kati namuŋŋaanyimye. Oyimye baby. Wekwateko. Ntandise okutoba. Okwateko ku bbeere awo katwe k'ebbeere mpulire. Nzita agenda kufa. Yisaako katono. Tinamunzise. Mpise. Kati mpulira njagala ncungwa. Oyagala ncungwa mami. Mpulira njagala ncungwa. Aya. Muyimbi Latinamu ndowooza ye yava mu kuyimba n'afuuka kojja. Akatambi kano eno myaka 18 okudda waggulu obeera osobola teekamu earphone oba si ekyo kendeeza ku volume. Nkikuddiramu amagezi gaze. Akatambi kano eno ka myaka 18 okudda waggulu bwe kiba kisoboka kozesa earphone okawulira oba si ekyo kendeeza ku volume. Ebisigadde tonnenya. Latinamu kirabika ye eby'okuyimba yabyesonyiwa kati yafuukira ddala kojja. Kyakoze mwana muwala ku live. Ayayaya. Naye lwakuba ate ekyana kiwala ekyo DP yakyo ezzaamu amaanyi. Ngenza ogenda ku peegi ye. Peegi ye kyensanzeeyo ng'amaanyi gakuggwamu omuntu yennyini. Oba akafaananyi yateekako ka muntu mulala oba yateekako kaani ate toyinza gamba oba yateekako ka sister we kubanga okusinziira ku bwe mulabyeko ne sister we tayinza kufaanana waati. Kwegamba ogumira ku live wano ng'olaba ka DP omuntu tazze mu vidiyo naye n'amala ajja mu vidiyo omugambira netiwaaka ng'etandise okugira netiwaaka evuddeko n'omuggyako. Ngenza otuuka ku peegi ye ng'emalamu amaanyi. Waliwo n'akantu akalala ke boogedde kale nandyagadde okamanya naye encungwa. Boogedde ku ncungwa, encungwa amazima ncungwa sinnakategeera bulungi oba nkakola nga simanyi buli erinnya lyako mucungwa oba nze ali emabega. Omwana asabe munne encungwa kati awo ku ncungwa we nkomye otutegeera. Encungwa amubuuza bbebi oyagala ncungwa? Yes, tuwuliddeko ku zi wirubaalo, tuwuliddeko ku zi bunene bagiyita batya? Waliwo eri butterfly, wirubaalo bungi nnyo awo buzze nga tubuwulira naye kati encungwa, encungwa mbadde sinnaba tewaliwo yabadde oba mutyaba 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 yandibadde ambuulira ku nsonga y'encungwa eno. Temumpita fala, omuntu yenna yenna asobola okunjigiriza encungwa nnamba yange yeyaawo. Ncungwa sigitegedde naye tugendere awo. Kati ntandise okutoba wansi laba okozesa ensobi. Ebyo byenjagala. Ate nze olaba tebakulimba mbu nze nyinza okukuggyamu empale. Ate okola ki? Nze ngiyuza buyuza ndi badman. Ah. Ndaba ate oli muti gumbuzi. Mba njagala ngiyuze. Nsooke nkukuba olulimi lw'akasota. Omanyi akasota olulimi gwe. Nkategeera. Kati kati namuŋŋaanyimye. Oyimye baby. Wekwateko. Ntandise okutoba. Okwateko ku bbeere awo katwe k'ebbeere mpulire. Nzita agenda kufa. Yisaako katono. Tinamunzise. Mpise. Kati mpulira njagala ncungwa. Oyagala ncungwa mami. Mpulira njagala ncungwa. Aya. Ojagala kati kati oba ojagala later? Ojagala kati? Okimanyi nti nno mpulira n'obusungu bambi mpulira ennaku ngamba kimami kiri eyo kiwulira obuwo nze lwaki sizze ne nkukima mami? Kyonka ng'okimanyi gwasobola okibugina. Nze Kyangu okubanga nze ayina eddagala lya nze ayina vaccine. Okimanyi nti na nno gwabitegeera gwamanya ekibugina oli eyo nliisa onzitabusi. Baby, lwaki Baleke lwaki bakusumbuwa ng'oyogera ne Mr. Right? Tebamanyi kyendiko nja bayuza. Ate bonna bansumbuwa bonna bamanyi kuteera karefutiko kati balina kye bamanyi. Tebamanyi kukukuba kakyabali, tebamanyi kukusiiga ncungwa. Bamala gayingira ne bamala kye bamanyi kyokka tebamanyi ebintu. Ng'ate balina okukukubayo ne sitayiro kagoma ka Lubendera. Abakeba ke kaliwa. Akagoma k'e Lubendera eba erina okubeera ng'esooza nga buli w'okula egamba "Mwah." Maama. Ai. Anti jangu onzine tonyimisa Olina nondekaawo. okuzina ne Kabaka, tosobola kuzina na bambowa. Njagala ncungwa eri gy'ongambye ekwatiramu n'esulamu. Eno ekola bweti. Ah, ah, ekola Ekola eyo. Anti buli w'omukuulayo akanya kugamba nti onyingizaamu empewo ng'egamba Kati ntandise okutoba wansi laba onkozesa ensobi. Ebyo bye njagala. Ate nze olaba tebakulimba mbu nze nnyinza okukuggyamu empale. Ate okola ki? Nze ngiyuza buyuza ndi badman. Ah, ndaba ate oli mutigumbuzi. Mba njagala ngiyuze. Nsooke nkukuba olulimi lw'akasota. Omanyi akasota lulimi gwe. Nkategeera. Kati kati naamuŋŋaanyimye. Oyimye baby. Weekwateko Ntandise okutoba. okwateko ku bbeere awo ku katwe k'ebbeere mpulire. Nzita agenda kufa. Yisaako.